The 23rd coronation anniversary of the Kabaka of Buganda was a lavish fair in Butambala County. A prominent clan leader in Buganda Kingdom, Kaira Gajuli, told the Kabaka that one of the biggest challenges in his kingdom is the infighting within clans. Batandise okulwanira ebifunduko ebitali byabwe era emisundu egisinga olabye nga ebika batandise obinyeenya wenno tukizudde nti oyo mulabe salasajja tugenda kulwanyisa omulabe oyo labe nga tunyweza ebifundikwa n'okunyweza Namulondo. The clan leader says many Baganda have failed to accumulate wealth because of their poor work ethic. He faulted them for spending long hours in churches instead of generating income. Bakaya babera mukusaba nengo kola tebakola ji tebakola. The kingdom's various traditions were exhibited during the celebrations, including this unique design of the Kabaka's tent. Entertainers kept the gathering upbeat with their traditional dances. The Katikiro, Charles Peter Maiga, held His Highness the Kabaka for leading his subjects without fear. Sabasajja yakuba ekirayiro okukuuma n'obutatiirira Buganda mu myaka 23 egyakayita nga Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri ali ku Namulondo. Tewali oli wayinza kugambira nti Kabaka Buganda ajabulidde. Before delivering his speech, Kabaka Mutebi commended journalists for serving the nation. He expressed his appreciation for the way the kingdom has been run over the years. Okwegatta n'obumu yeeyongedde nnyo mu bantu baffe. Era waliwo okwagala okuweereza Namulondo n'Obwakabaka. Nga kino kyeyolekera mu bantu abangi naddala abavubuka abakola obwannakyewa nga bawaayo ensimbi okuzimba Buganda. A cake made of meat was served to the guests. As Buganda marks 23 years of the reign of Kabaka Ronald Muwenda II, one of the key achievements of the kingdom has been togetherness amongst the subjects and encouraging them to work in order to fight poverty. Solomon Kaweza, NTV in Butambala County.